mulobo dako mitiada wawa bichiba teko kola okwe walembere so, ekisoka obulubunji kutajja ba elections akalulu bandaka yunga mbeba zabalonze kubanga nali mukalulu nabagamba mujje mulonde tukuma akalulu twagenze banakampala ba meya ba mp ba kansala abantu ba nupu bagenze ne bakuma akalulu era ne kakuma bulunji wadde mbivyo je bakoze ne katuka ku tari center kati bano ne beyambula bano tebakyaswala baswaza buswaza omuntu andaba ku telefone bano tebakyaswala toyinza kuddira institution noleta omukulembeze ngagenda kulwanyisa nguzi oba bubbi nga teke nyina jidde mukubba nogata institution ya SFC nogata ya police nogata NRM structure nogata n'abantu ba bulijjo bonango bayigiriza kubba lwaki obeera ekkololo ku lunaku lwa corruption ngatamaliriza ngagwe yabadde mu field wawe mwakoze ensobi nga NUP era kisemutaka okwewala ku mundi oguddako okugyayo obuwanguzi nze kyenalabyemu nti tali senta muganda wange sebuufu ne banne bakoze ogwabwe naye akalulu konna akanaddako baka emiti yana tetugenda kujjako kigere tulina okulabisa mwami Museveni abantu oba bafa bafe tetujja kuvaako era bino bagamba tugenda kuzira nze nga ŋŋanda sinnakikkiriza era singa nabeera mu lukiiko lwa NUP tulina kuleega CNN wabirabye ng'ebiraga buli vidiyo yonna yalaze so kakati kyetugenda okukola kyekintu ekitono ennyo abali ku tali center okwongeramu bino bebatuwadde abantu ababiri nga mu nteeseganyo zonna gye tunabeera n'akakiiko k'ebyokulonda mukulu Sebuufu ababadde bataalinga bamukulu Mpuuga oba Nambooze bammeeya naffe tubeerewo kubanga NRM yabadde n'abantu 7 nga NUP bagikkiriza abantu babiri kubanga nze nagenzeewo ne baŋŋaana okuyingira ntoli ku listi kubaffe batuwadde abantu baba si nsobi yaffe kati ebimu bye tulina okukanya ak'akakiiko k'ebyokulonda tugenda kubeera bameka olwakadde jafukako wano biwadegamu bya meeya alingana mulya nyama kankoze otereve mengo maligafa gagambo zenzero.